Your brain is an app made from God to you. Nti obwongo bo ye app eyakuweebwa okubeera nga ogikozesa. App oba ekintu bwebuntu bwe tukozesa ku ssimu obwo bwe tunyiga n'ogamba eno app oba olina kyoyagala n'onyiga app eno application eno. Kati waliwo application gye watondebwa nayo bwe bwongo. Obwo obwongo bantu banyi nnyo basobola okubeerawo nga tebabukwatangako ate nga app eyo y'obwongo mwe muli ebirowoozo ebikyusa abantu bye bimuli ebirowoozo ebikyusa obulamu bwo n'ensi yonna ebirowoozo byonna by'olaba ebintu ebya bye tulaba byava mu app y'obwongo bw'omuntu. Kakati gwe naawe app eyo tani kugikozesa tewesiba nnyo ku zino app zokke ziri ku masimu ne waliwo app yeeyo ey'omutwe obwongo omwe bubeera. So gikozesa ennyo ojja kukyusa obulamu bwo. Sigandi his voice Frank Sebata, life coach, motivational speaker no ku Fresh TV ate nno munnaffe Genuine Estate yatuddemu ku ssente asobola okufiira ku ttaka lyonna lyowetaaga mu kuzimbirako n'okulundirako ku 0559955 mukaga tusosiga ngubera ku YouTube yang His Voice Frank Sebata webalinyo.